bazukulu ba buwala n'ab'obulenzi be basoose okujja mu ddiiro ate okubuuza ku bagenyi baabwe era okutambula kulaba okudda n'onyumya kubanga nze mbadde naaludde okulaba ku mini y'ekkanzu eyo si mini oyo mwana mulenzi kabina ke kanene ekunukidde bukunukiza kagisisebusi kama amu omukisa kale baana bange tukole ki tutera okukola waka wano bulijjo nga tuli mu mbeera eno nkale bannaffe eradde nnyo ensiiba tetunnagifuna tugenda gifuna wano tegatumenye tugidde mu mmotoka tugayiseemu kakano nakubuzizaako oyo omulaba essebo oyo gwolaba embeera gy'alimu emulemesezza okgejja byonna ebikwatagana mu kasoli akaffe bazzukulu baakakooza nefuwanika mpaka ku bazzukulu baakatongole emulema ebyekika kyaffe byonna twabikwasaye ono kyova olabaera embeera zizeezo zengalo z'owulira nga mukubira bazzukulu baakatongole emulema nga tweyanzenge wewaawo senga omwana mubulirira atya okulaba nti atuuka ku kino kyatuuseeko omwana namubuulirira ne mugamba ati ennyo bbaawe awulire ennyo ebya bbaawe tanyiiganga ne bw'abanga akomyewo ekiro amuggulire era omwana oyo ate byonna n'abikwata ensonga kyakituuseeko mwemuyite wano tubasibe munywere kale tuli bazzukulu ba ssebuganda namuguze erwadda matugga wano mu kyaddondo kulu tweddira mpologoma era wulira empologoma bwewulugumye engalo n'akaluulu weewaawo essebo owange kasagga wangi mukulu golokoka yaka okutusiibula kwomukulu tetuli bakuva wano lwaki kubanga ekyatuleese bingi naye nakino mwekiri kyekiriwa waliwo omuntu asinga otumanya mu lujja luno nga si mulala yekayobya kyami wabiri balungi ensiiti otyo senga w'abaana naddala bawala bawezeza 18 egy'obukulu abeewaffe wano essebo otyo mukulu oyo yeyatemedde ekkuba eddungi ennyo n'agamba nti abange nze kennyini nali mbeera eri kyabadaaza kati yaddawa yavaayo mbu naddako ate mu nsooba kati kalinaayo ey'omu nsooba mbu gye yasenguseemu ng'azimbye kalina endala yagizimbyewa wali emakindye mu madirisa zooni kati nawano wendi anengera mukulu tusaba busabi mukama yakoze byonna amututuusize wano nga tekuli yadde transport mukama ajja muweera bingi kale nno bwekuba ntaliiko transport director wa NIC children's center bw'abanga waali wano kaleete senga